Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mwasize mutya era mwasibye mutya buli omu n'akadde ke wanaawulira vidiyo eno. Kansuubire nti ffenna tuli bulungi. Weewaawo ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Mukama nti nange nkuumye ndi bulungi. Si lwamanyi si lwa buyinza n'olw'ekisangulumiza Mukama. Weewaawo neebaza Mukama dina olwaleero mpadde ekyansi nate okuyogerako eri abatukuvu be. Si lwamanyi si lwa buyinza naye mugulumiza. Haleluya. Twebaza Mukama atutuusizza mu lunaku luno. Omupya yenna asanyusa okulaba mukadde wange owaawulira lunaku. Singa mu kintu ekyo omupya olikola otya okukibeera bw'otyo ng'obeera wa buli lunaku. Just olaba obubaka obuba buliko no likinga no commentinga oluvannyuma no subscribinga ku YouTube channel eya Mumbejja wa Yesu. Mumbejja wa Yesu tuba twogera ku kigambo kya Mukama, kuweereza Mukama, tukumirawo ekyoto kyaffe ekitazikira eky'omunda mwaffe. Tubeerawo n'obujulizi bwe twabaddemu obujulizi, tubeerawo ne Bible reading wamu n'okusinza Mukama. Haleluya. So mu byonna ebyo tuba tuweereza Mukama. Buli lwozi mu bwakabaka bw'eggulu naye Mukama ng'akuzimbira obwensi. Etugenda tusooke tunoonye obwakabaka bw'eggulu n'ebirala binaatuweerezebwako. Oyo waawo tukoola omwoyo omutukuvu. Omwoyo wa Mukama Taata tukwaniriza kabaka w'abakabaka, tukwaniriza omufumbo omulungi. Muffe tetulina magezi, tetusobola kutegeera naye ggwe asobola okuzibula amaaso gaffe. Jjawo okutegeera kwaffe, ojja owamba amagezi gaffe. Twala okumanya kwaffe, ojja okutwala okuteekawo okukwo mu linnya lye Yesu. Sasa yonna tuba tetutambula obubi akamwa kaffe byonna bikafulumiza ebitali bya Bwakatonda, tunaaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebala omutukuvu w'abatukuvu, omwoyo wa Mukama jjangu otulidenge tufuge. Yogera n'emmeeme zaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Amen. Olunaku olwaleero tugenda kutambulirako mu Ngero essula ya 10 olunyiriri olwa 28. Haleluya. Engero essula ya 10 olunyiriri lwa 28 lugamba, essuubi y'omutuukirivu liriba ssanyu. Essuubi ly'omutuukirivu liriba ssanyu, naye essuubi naye okusuubira kw'ababi kulizikirira. Haleluya. Essuubi ly'omutuukirivu liribeera ssanyu, naye okusuubira kw'ababi kulizikirira. So baganda bange, olunaku olwaleero Mukama eri oyo yenna abadde akusuubira ekusuubirirako ekibi kyonna kyonna mu linnya lya Yesu terikigenda kutuukako. Ebisuubizo byo byonna byasuubira okukola, ekibi kyasuubira kyonna kyonna okukola kigenda zikirira, tekigenda kubeera kituukuvu, tekigenda beerawo kubanga gw'okkiriza Katonda omulamu. Gw'osuubira birungi oli yakusuubirira ekibi, alabye kigenda zikirira. Mukama tagenda kiganya kutuukako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bankuba kye tulina embeera ze tuyitamu baganda bange, n'ogamba nti leero nze ante kati wabaddewo ebitambula ennaku ezo nti ensigo zigenda naye nga pulaani z'omubi zonna Mukama asobola zigotanya. Lwaki asobola zigotanya? Lunaku olwo lwe bakutwala nti bagenda kujjamu oba nsigo bagenda kujjamu ekintu kyonna eky'obulabe, n'okowoola Mukama n'ogamba Mukama nze gyendaga simanyiyo. Ebiseera ebisinga tuteekenga engendo zaffe ku Mukama, gyendaga simanyi, naye mwoyo wa Mukama gwe oba onkulembera mpa obukuumi obw'enjawulo. Haleluya. Nze nsuubira birungi byereere gyendaga. Kati ono asuubira ekibi gy'oli agenda tuukayo wabeerewo ekimulemesa. At least netiwaaka ekyagalane, at least essimu efe, at least wabeewo at least babadde babitwalira babakeberenga ate balamu oba mukitegeera. So oyo yakusabira obubi, essaala ze Mukama agenda zikyusa. Ezibadde embi yagamba nti ali kusabira obubi
ali bukyusa n'abufuuka omukisa mu mulyango gwo. Kati oyo abadde akusabira obubi musekerere busekereza omugambira basitaani answadde nnyo talina katebe waatuula gwe toddawo okukaaba ate baŋŋamba kino baŋŋamba kiri nedda. Ye Yesu Kristo ayogedde ki? Gwe beera nakusuubira birungi byereere eri Mukama, tosuubira bubi, teweeragulirako kibi mu linnya lya Yesu Kristo. Tubeere nga tusuubiranga obulungi eri Mukama, n'abo abatusuubiramu obubi ye Mukama ajja bukyusa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, katuteeketeeke emmeme zaffe tugende eri Mukama waffe. Omwoyo omutukuvu gwe bulamu bwange, omwoyo omutukuvu ye gwe munange kyakuddamu kyange, omwoyo ow'okusaba, omwoyo gwe bulamu bwange, omwoyo omutukuvu ye gwe munange kyakuddamu kyange, omwoyo omutukuvu gwe bulamu bwaffe, omwoyo omutukuvu ye gwe munange kyakuddamu kyange. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, tukwaniriza kabaka w'abakabaka, tukwaniriza omusumba omulungi. Ffe temuli magezi, tetumanyi kusaba, naye ye gwe omwoyo eyatusuubizibwa tukukire eningiro olwaleero. Ojje wamba amagezi gaffe, ojje wamba akamwa kaffe, jangu tutuuka mu kiseera ekyokusinza, tusinze naawe mu kiseera ekyokusaba, tusabe naawe okulembere ffe tugoberere mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omwoyo wa Mukama tukwebaza nti otuuse, sooka okwebaza ayi Katonda nga omulungi, gwe mpologoma ya Yuda, gwe ekikolo kya Yese, gwe omusumba omulungi asumba endiga ze ezitalina asumba, gwe ekikolo kya Yese taata kabaka w'abakabaka, alibaawo era alibeerawo Mukama taata, etaliba n'omu akwenkana Mukama. Tujja mu maaso go nga tusooka kusinza tukwebaza kubanga oli mukulu. Webale ku lw'ekirabo eky'obulamu, webale nti tuusa Mukama taata, si lwamanyisi lwa buyinza naye lw'ekisa tugulumiza erinnya lyo. Tukwebaza ku lw'abaana baffe nti balamu, tukwebaza ku lw'abaana baffe nti baddayo okusoma, tukwebaza nti ku lw'abaana baffe nti obaweerera obagabiridde ekyokulya ekyokunywa ekyokwambala. Webale omutukuvu w'abatukuvu, tukwebaza ku lw'abakyala bonna Mukama taata bankuba kyeyo n'abaami bankuba kyeyo, tukwebaza ku lw'abaami baffe, tukwebaza ku lw'abakyala baffe. Webale omutukuvu w'abatukuvu taata, webale omulwanyi omulungi, webale gwe ayimirira ku luuyi lwaffe n'otuwa ekirabo eky'obulamu ffenna ne tuba nga tussa mu tayimu y'emu kega mu sawa ze zimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Oli Katonda agamba kibe ne kiba, oli Katonda atalemererwa, ye gwe omutonzi w'eggulu n'ensi Mukama taata. Kitegeeza tewali kikulema Mukama, olaba watubumba mu lubuto lwa nnyaffe n'otumanya n'amannya gaffe ge tulituumibwa. Oli w'amaanyi Katonda waffe, tukwebaza kubanga osobola buli kyonna kibeera kizze mu ffe mu maaso go Mukama. Webale ssebo wange, tukwebaza ku lw'ensi yaffe, tukwebaza ku lw'abaweereza bamu Mukama taata kabaka w'abakabaka, tukwebaza ku lw'abakulembeze Mukama omulungi wange. Webale omutukuvu w'abatukuvu, tukwebaza ku lw'abaweereza ba Mukama bonna Mukama taata b'okozesa enkya n'eggulo Mukama kabaka w'abakabaka. Webale omutukuvu w'abatukuvu, tukwebaza Mukama taata kabaka w'abakabaka ku lw'abalwadde nti bawonye, tukwebaza ku lw'abasibe nti bateereddwa. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera atakeera era atakeerewa, tukuweera obujulizi Mukama taata nti ye gwe Katonda atalemwa mbeera ne bweba efaanana etya. Tukwebaza ku lw'ekigambo kye Mukama taata ky'otutumidde Mukama taata kabaka w'abakabaka, ng'otugambye taata kabaka w'abakabaka nti essuubi ly'omutuukirivu libeerera emirembe gyonna, naye Mukama taata oyo essuubi ly'omubi teriribeerera, terirituukirira Mukama taata. Oli Katonda ayogera n'emmeme zaffe, bingi bye tubadde tutunuulidde, bingi bye tubadde tulowoozaako, ne tusaba otusaasire mu maaso go Mukama taata. Taata tukwebaza ku lw'abakama baffe, tukwebaza ku lw'emirimu gyaffe, tukwebaza ku lw'abatalina mirimu nti bagenda funa emirimu. Webale omulwanyi omulungi, webale gwe atuukiriza ekyo ky'oba osuubizza Mukama. Tukwebaza gwe ayogera n'emmeme zaffe, tukwebaza gwe atubeererawo mukwano gwange. Webale omusumba omulungi, webale ekikolo kya Yesu taata. Tujja mu maaso go nga twenenyola obutali butuukirivu bwaffe. Wagamba nti yagamba nti mutuukirivu Mukama aba alimbye. Taata tukola bingi mu maaso go, tusobola okukola ekintu nga tumanyi kya bwa Katonda, naye ate gwe mu maaso go nga kikyamu. Kyova
tola batukomyewo gy'oli gwe Katonda omulamu otusasiro tunaze n'omusaayi gwo naze embitambi yonna ebadde tutambulirako ekivume ekibadde kyatwambala emyoyo gy'ekika egibadde gyetutambulirako Mukama egitulemesa Mukama Taata kabaka okubeera mu kubeerawo ku Mukama saasira ku lw'abaweereza ba Mukama Taata saasira ku lw'abaana baffe byonna ebikoleddwa Mukama saasira ku lw'abakama baffe saasira ku lw'emirimu gyaffe Mukama gye tukola egimu tukola emirimu naye nga kisigyabwa Katonda Taata saasira ku lw'abo bankuba kyeyo Mukama Taata abalajja n'enkya n'eggulo Mukama Taata abali mu mbeera ez'okutulugunyizibwa Mukama olwaleero tukomyewo gy'oli Mukama Taata nga twaggwamu essuubi tubadde twatunuulira ebigambo ebitwogeddaako toligagawala tolifuna toliba mulamu Mukama Taata ne twerabira nti nno ekigambo kyo kyekigambo kibala weewaawo Mukama tukwebaza mukwano gwange nti ku lw'omubyo nti Taata tagenda sobola tukola kibi kyonna Mukama Taata olwaleero twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tuyita omuliro gw'eggulu okutunaazaako buli kivumo omubi kye yatuteekako buli malusu amabi ge yatutuumako olwaleero tugeenaazebwako n'omusaayi gumana gwenga tuwekweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tukowoola omuliro gw'eggulu okutwetolula malayika Mikayiri wamu n'abaweereza banne baweereza nabo Mukama Taata watusuubiza n'ogamba malayika gy'emyoyo gye tutuma tugituma okwetoloola buli kiso kinoomu gy'ali Mukama Taata ku lw'abankuba kyeyo tukuyita ku lw'abo abamazeeko kontulakiti tukuyita Taata yimirira ku luuyi lwaffe Mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Taata tujja mu maaso nga tuleeta ensonga zaffe ez'amaanyi Taata ezituzitooweredde Taata omulungi wange etubadde tutunuulidde emyoyo gy'endwadde Mukama Taata nga gitumazeemu gitunafuyiza naye olwaleero tunaaba n'omusaayi gwe Mukama Taata tuwonye Mukama Taata nyo muli omwana Mukama Taata Shalom Taata yimirira ku lw'omwana Shalom Mukama Taata yegwe Katonda awonyeseko Shalusi yegwe Katonda ataasa Mukama mu kaseera kano abaana bangi abalinga Shalom Mukama Taata nga beetaaga kubeerwako twetaaga musaayi gwe Mukama Taata essuubi liri mu ggwe Mukama Taata ate ogamye nti abalina essuubi abatukuvu abalina essuubi mu Katonda babeera bagenda kufuna ekyo kye beetaaga bagenda kufuna ekirungi Mukama Taata essuubi liri mu ggwe abazadde be bali mu ggwe essuubi lye balitaddemu kubanga bagamba Mukama Taata nti okulekanga Mukama akoze ekyamagero Taata essuubi liri mu ggwe kitegeeza yeggwe nkomeredde Taata yogera eri Shalom Mukama ku lw'abaana balinga Shalom Mukama Taata tukwetaaga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata tujja mu maaso go Mukama Taata nga nnyimusa buli mulwadde waali Mukama Taata bankuba kyeyo Mukama Taata abangi ebifuba bibaluma emigongo giruma Mukama Taata kabaka w'abakabaka yimirira ku luuyi lwabwe ayi kitange bangi bakola tebawumula Mukama Taata kabaka w'abakabaka n'akadde akabeerako mu kubeerawo okwo tebasobola Mukama Taata ne bakomawo ng'obukoowu bubajjudde yimirira ku luuyi lwabwe banaakuweereza batya Mukama Taata nga tebafuna nakadde yimirira Katonda wange Taata olw'omukyalo yakoowola Mukama Taata ku lw'omwami oyo akuyita Mukama Taata yimirira ku luuyi lwe Mukama Taata kabaka w'abakabaka ku lw'omukyala Mukama Taata nafuna akwetaaga mukwano gwange ku lw'omukyala Mukama Winifred Mukama Taata akwetaaga Noola akwetaaga Anet akwetaaga mukwano gwange Taata embeera gye batitamu yakutulugunya bangi abalinga abo Mukama Taata besimanyi nakumanya nesimanya nti nobandi bawuliza nako Mukama naye nga Taata wagamba olonyo oyo alimirira ku lw'ogwanga lye Mukama Taata naffe tuyimirira ku lw'abankuba kyeyo nga bana lift up your faith Mukama tuyimirira ku lw'abankuba kyeyo Mukama Taata tukuma ekyoto kyaffe obutazikira Mukama Taata otulwanirire Mukama ku lw'abo abawambiddwa Mukama Taata abamisinga Mukama Taata mwe muli muganda waffe amisinga essaawa eno atamanyiddwa nawaali Mukama Taata naye gwe Katonda omulungi gwe yamuleeta mu nsi z'ab'obweru Mukama Taata oli Katonda agaba obukuumi yimirira ku luuyi lwe ayi kitange yimirira omukozesa mukwano leka famire y'emulabe Mukama weebadde tesuubira mujje emulabe gulawo amaaso ge gulawo amaaso g'abakama mwambaze entiisa ye Mukama Taata sitaani talina buyinza ku baana ba Katonda bangi abalinga ye Mukama Taata ku lw'abaganda be Mukama Taata yimirira ku luuyi lwe lwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo Mukama Taata abaana bonna abamisinga Mukama Taata ye gwe abalwana webanga bali bulungi Mukama Taata leetawo obukuumi bw'enjawulo obusingawo lebeefuuka defenda wa buli kinnoomu mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Taata nnyimusa Mukama Taata kabaka w'abakabaka aba bamazeeko ebye Mukama Taata bakumazeeko zi contract n'omuli omukyala fezi Mukama Taata nga tenda kudda waka Mukama mwoyo Mukama Taata kulembera olugendo lwe Mukama Taata musobozese Mukama Taata omuyisa awazibu wonna wonna awandibadde awazibu lwana entalo za Mukama Taata olugendo zaffe lwatugamba tuziringisize ku gwe weewaawo Mukama Taata mwe muli omwami Mukama Taata kabaka Alex Mukama Taata ye gwe Katonda asobola okuteeseganya ne bakama be naye n'ateebwa mu linnya erya Yesu Kristo tulabyeko ng'okola obujulizi Mukama Taata leka ateebwe naye addeko awaka mu
linnya lya Yesu Kristo. Otatanye musabule mulwadde Mukama Taata, buli ankuba kye yamazeeko contract Mukama yemerera ku luuyi lwe Mukama Taata. Abanaatera okumalako Mukama Taata gwoba obalwanira, balala batidde Mukama Taata, kabaka balosuubira ebibi mu maaso Mukama Taata, yemerera ku lwayi lwabwe gwe yabatandikisa era bamaziseeko mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Taata nnyo nsabo bonna abagenda otandika contract empya Mukama Taata, abali ku zi ofiisi, abali ludda Mukama Taata, yemerera ku luuyi lwabwe, bawa abantu abatuufu be basaanidde okutambula nabo mu linnya lya Yesu Kristo. Tuyemusa Mukama Taata abali e Uganda abatalina mirimu, Katonda wange yemerera gwe Katonda akube kuba watali kubo Mukama, alwana n'ebyo ebirwana naffe, gwe akuba amazzi mu nsozi Mukama Taata, mu ddungu ne mutabadde mazzi ne mubeera amazzi. Leetawo mu ddungu awatabadde ssente Mukama Taata, waleeta ezaakalira zibeemu ssente. Yimirira ku luuyi lw'Abaganda baffe, wulirira ku luuyi lw'abannyinaffe Mukama Taata, eriyo abakyala ba single mothers. Taata tukwetaaga gwe Katonda omulamu, webale omusumba omulungi, webale kabaka w'abakabaka. Taata nnyimusa buli ssekinnoomu n'ekizibu kye Mukama Taata, yimirira ku luuyi lwe, mulwanirire mukwano gwange. Nnyimusa abo bonna bempeereza nabo, ayi Katonda wange, yimirira ku luuyi lwaffe Mukama Taata, akawunti zaffe gwe ozifuga mukabono gwange Yesu. Tukozesa ebyensonga ebyetu byaffe tubikumira Mukama Taata, leka tusesengamu nga naffe Mukama Taata we tuyisumululwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Tukolemu omulimu, tukozese nga bw'oyagala tukole, so si nga ffe bwe tukwagala. Omwoyo wa Mukama buli kye tusaba tukisaba, ne tusaba okole nga bw'oyagala, so si nga ffe bwe twagala, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale omutukuvu w'abatukuvu, kubanga wetusaba owulira. Taata tuyimusa okukkiriza kwaffe, tuyimusa ekyoto kyaffe wetukikumira n'ekikumana nabo Mukama Taata, ffenna twewunga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Zonna backfire ezikomawo Mukama Taata nga zitulumbagana. Olwaleero tuzikiriza n'omusaayi gw'omwana gw'endiga, tuyita malayika Mikayiri okutulwanira nga muli lutalo lwe tutanategeera, lwe tutegedde lwonna lwetulwanire mu linnya lya Yesu Kristo. Tugaana ezo enkwe z'omu sitaani zonna meeting ezitegetebwa zonna tuzisindikamu enjuki z'eggulu, tuzisindikamu omuliro gwa Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Ye ggwe Katonda muliro, lumbagana buli nkambi y'omu sitaani gy'abadde yateeka amannya gaffe, gy'abadde yateeka amalisu gaffe, gy'abadde yateeka ebinkwaso zaffe zonna, tuzisikayo n'omusaayi gw'omwana gw'endiga, tuzikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo. Yeremiya yayita omuliro Mukama Taata, n'awaayo ekiweebwayo nga kijjudde amazzi, naye Mukama Taata wakisiima. Naffe tetasiima saddaaka yaffe Mukama Taata ey'okusaba n'okusiiba Mukama Taata gye tuwaayo gy'oli. Yimirira ku luuyi lwaffe mu linnya lya Yesu. Kulaba nkuba kyeyo kyonna Mukama Taata, kabaka w'abakabaka twetaaga, tetulina mulala. Webale Yesu, webale kabaka w'abakabaka, webale musumba obulungi, kuba bannayuganda tukwetaaga. Webale Yesu. Taata tugamba emujjanga gye ndi musabe nga muti nti kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litukuzibwa, obwakabaka bw'obujjirira abagole mu nsinga bikolaba mu ggulu. Tume yaffe ya leero sonyiwa kwona nakufenga naffe tusinga abatono natotwala Mukama n'ekitokolo ery'omu bisani kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa kimu eky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina. Webale Yesu, webale kabaka w'abakabaka, webale omusumba omulungi. Halleluya. Twebaza Mukama ku lw'akaseera kano, si lw'amaanyi, si lwa buyinza, naye lw'ekisa. Tugulumiza Mukama. Abalungi abapya tetwerabira kusubscribinga, sharinga, commentinga, naffe abakadde aba bulijjo kimukola kyamaanyi. Temujjangaoko, mbagala nnyo naye nga Yesu Kristo yasinga okutwagala. Mbagaliza olunaku olulungi, olw'essanyu, olw'emirembe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Shalom, shalom, shalom. Empologoma ya Yuda fuga, Yesu Taata fuga. Jesus reign.